maso tunule waggulu kununulibwa kwaffe ffenna kusembedde. Program Manya Ebiro teweetaaga kugisubwa. Tuula tuyige. Tuula tuyige. Munnanga ndaba era mpuliriza nsanyusa okukulaba mu linnya lya Mukama waffe. Yeebala okukuuma. Omanye ensi we yatuuka kati tukeesa lukya. Nannyini nkoko mutamiivu yatamiira omusaayi ebbanga lyonna aba alowooza kutta, kunyigiriza, kugongobaza, kufaafaaganya. Naye twesiimye kubanga omulokozi waffe Yesu yajja tulyoke tuwone obuzibu obufaanana bwe buti, era omulaba olunaku lumu lugenda kutya ng'amuzikiririzza ddala. Kati kye tuteekwa okukola ki? Kwe kujja gy'ali. Nga tugenda okuyiga ekigambo kya Katonda, nsaba tusooka okusaba n'okwebaza. Twebazizza nnyo Mukama Katonda waffe kubanga otuwadde ekiseera ekirungi okujja okuyiga nate ekigambo kyo. Nga tukiyiga tuwe omukisa okukitegeera, bwe tutyo n'amaanyi okukikola, tusobole okubeera n'omugaso mu nsi muno ate ne mu bulamu obugenda okujja. Sonyiwa obutali butuukirivu bwaffe, Mukama byangu obeere kumpi naffe tuleme kutabulwatabulwa nga tuyiga mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mpozi nga tetunatandika katumale okuyimbayo akayimba kitundu kimu. Mpozi olwaleero tugenda okuyiga ku ngero za Mukama waffe. Abayudaaya banyumirwanga nnyo engero. Simanyi bane kaakati bakyazinyumirwa. Naye Abawarabu n'Abayudaaya balina obuwangwa obunyumirwa ennyo engero. Era okuyigiriza kwa Yesu kulagibwa ng'ebbanga lyonna kwalinga kwa ngero. Era lwe yayogerako lumu kaati, omu ku bayigiriza yamubuuza nti leero ng'oyogeredde ddala teweekooloobezza. Ebyo byali bigenda kukwata ku kufa kwe kuba kwali kusembedde. Mu kitabo ekya Matayo 13 olunyiriri lwa 34 lugamba bwe luti, bino byonna Yesu yabyogerera mu ngero eri ebibiina, era teyayogera gye bali awataali ngero. Ekyayogerwa nnabbi ne kiryoka kituukirira nti, ndyogerera mu ngero, njogere ebintu ebyakwekebwa okuva mu kutondebwa kw'ensi. N'olwekyo okwogerera kwe mu ngero kwalinga kulina amakulu gye tuli ne gye bali n'abo abagenda okujja, balyoke bategeere ebyakwekebwa nga bayambibwa Omwoyo Mutukuvu. N'olwekyo saba obeere n'omukisa muganda wange okuwuliriza ezimu ku ngero za Mukama waffe. Tutandise ne Luka 15 tusangawo engero za mirundi ng'ena. Njagala owulirize. Olugero lw'endiga eyabula.
lwe lusoose. Awo abasolooza b'omusolo n'abakozi b'ebibi ne bakuŋŋaanira eri Yesu okumuwuliriza. Mu Buyudaaya baalinga nga waliwo abakozi b'omulimu ogw'okusolooza omusolo nga mu buli ggwanga bwe mubeeramu abakozi abo. Wano mu Uganda tulina Revenue Authority, mulimu gwayo okukuŋŋaanya musolo, naye ne mu Buyudaaya baali basolooza omusolo, naye abaasoloozanga omusolo mu kitundu kinene ku musolo ogwo tegwalinga nga gujja kuyamba bannansi, naye gwayambanga gavumenti enkuumi eyali ey'Abaroma era eyalinga ebakoosa akajiri. N'olwekyo abasolooleza Looma omusolo nga Bayudaaya baakyayibwanga nnyo. Muno mwe mwali n'omusajja omumpi gwe baayitanga Zaakayo, ne Matayo y'omu ku bo. Naye agambye nti awo abasolooza b'omusolo n'abakozi b'ebibi ne bakuŋŋaanira eri Yesu okumuwuliriza. Kano kaali kabonero akalaga nti ffenna twetaaga okuŋŋaanira wali Yesu okumuwuliriza, kubanga ffenna twayonoona, ffenna tulina ebibi era ffenna tugwana okulokolebwa, tusaasirwa busaasirwa. N'olwekyo tojjaako TV yo 3ABN ng'owuliriza obubaka buno, kubanga naawe bukwatako nga nze aboogera bwe bunkwatako. Naye Abafalisaayo n'abannyonnyozi b'amateeka ne beemulugunya nga baga nti Yesu akolagana n'abantu abalina ebibi n'okulya nabo. Abayudaaya baali baboola abantu bano be balowooza nti balina ebibi, abenzi, ababbi, abatemutemu, abayeekera, nga tebakolagana nabo. Naye beewuunya okulaba ng'omuntu ayitibwa omutukuvu, omuntu gwe banoonyezaako ebibi ne bibula, naye ng'akolagana n'abantu bano. Abantu bano abeemulugunyanga baali bakulembeze abaayambanga ku ddiini y'ekiseera ekyo eya Judaism. Bano be baakwasisanga amateeka, naye olw'okubanga ffenna twayonoona nabo baagamenyanga. Olw'okubanga buli muntu alina obunafu, nabo obunafu obwo bwabakubanga ebigo. Era olunaku lumu bwe baali baleese omukazi eri mu Yokaana 8 nti bamukutte ayenda, Yesu olwawandiika amannya gaabwe ku ttaka, tubalaba bonna baabulawo bubuzi, tewaaliwo yasigalawo. N'abuuza omukazi nti tewaliwo asigaddewo kubunaana? Lwa nsonga nti buli muntu yeetaaga obulokozi. Ffenna twagwa ne tutatuuka ku kitiibwa kya Katonda, twalemererwa mu Adamu. Naye omukisa we guli mu Yesu Kristo, ffenna okuddawo. N'olwekyo guno gwe mulimu gwaffe ng'ababuulizi b'enjiri ng'ekkanisa, okuddawo okulaba nga Mukama waffe akola omulimu mu ffe okutulongoosa, abaali aboonoonyi ne tufuuka abatuukirivu. Yesu n'alyoka abagerera olugero luno ng'agamba nti mu Matayo 13:34 yatugambye nti teyayigirizanga awatali ngero, era bano teyabaddangamu. Ekirungi yategeeranga ebirowoozo byabwe n'aleeta olugero oluyinza okubayamba. Singa omu ku mmwe abadde alina endiga 100 naye emu n'ebulako, taleka ziri 99 ku ttale n'agenda anoonya eri ebuze okutuusa lw'agiraba? Eggwanga lino erya Isirayiri era ery'e Buyudaaya baali balunzi n'okusinga ab'endiga. Endiga zaalinanga emirimu 3 egitegeerekeka. Omulimu ogusooka zaalundibwanga olw'okusinza, kubanga zaaweebwangayo nga ssaddaaka. Omulimu ogwokubiri zaalundibwanga olw'okulya,
kubanga endiga nsolo nnongoofu. Omulimu ogwokusatu, zaaleetanga ssente mu kuzitunda oba mu kuwaanyisa, ng'omuntu asobola okukozesa byawaanyisizzaamu oba ensimbi zaafunye n'agula ebintu by'atalina. N'olwekyo endiga eyali talina omugaso bwe zityo, ate nga kumpi buli maka gaali obulamu bw'endiga buzikwatako. Yesu kyava abagerera okusinziira ku ekyo kye bamanyi. Abuuzizza, singa omu ku mmwe abadde ayina endiga 100 naye emu n'emubulako, taleka ziri 99 ku ttale n'agenda okunoonya eri ebuze okutuusa lw'agiraba? Mu butuufu ki ekyali kijje Mukama waffe Yesu mu ggulu? Bwe tusoma mu Bafiripi 2 okuva ku Lwokutaano okutuusa ku Lwomwenda, tusanga nga yaleka obwakatonda mu ggulu n'ayambala ng'omuntu ajja ataase emu ku pulaneti ze. Zissemazinga ze yatonda nnyingi nga ziriko n'ebiramu ebitayonoonanga, naye yazirekayo n'ajja okunoonya eyaffe gye bayita ensi, planet Earth. Gwe nange tubeera ku nsi eno eyakolimirwa jjajjaffe Adamu bwe yajeemera Katonda. Yensi ebeerako abajeemu, yensi ebeerako abamala geeyisa, naye Mukama waffe Yesu yaleka eggulu lye n'aleka zissemazinga zonna eziri mu bwengula n'ajja okutaasa ssemazinga yaffe eno. N'olwekyo olugero lukwata bwe lutyo, kyokka nga tukyeyongerayo tukyagenda bwe tuti. Bw'agiraba agisitula ku kibegabega kye n'agitwala eka ng'ajaguza. Endiga newankubadde ensolo nnongoofu, naye endiga nsolo nnafu. Endiga mu bunafu bwayo ebeera n'okulaba kutono, newankubadde ng'esobola okuwulira n'okuwuliriza, era ng'esobola okutambula n'egenda, naye okutambula kwayo bulijjo erina kugoberera mulunzi, tekulembera. Nze nazirundako naye nga kinneewunyisa, akabuzi bwe kabeera akato kagikulembera ne kagitwala n'eri omuddo, naye bwe kaba tekagikulembedde ebeera awo neeyimirira nako naye katunuulira. Yesu yajjira mu kifaananyi eky'endiga, kye kifaananyi ekyaffe abantu abaayonoona. Tulinga endiga newankubadde tulaba naye amaaso ag'omwoyo gaayonooneka olw'ekibi, newankubadde tuwulira naye kuwulira kwaffe tekugasa bulungi. Endiga Mukama waayo bw'agiyita esobola okuwulira, so nga ate era endiga Mukama waayo bwe mulaba emutegeera, n'okuwunyiriza esobola okuwunyiriza. N'olwekyo abantu abo bonna abajja okuwuliriza Yesu balinga endiga ezaabula. Baali beetegese, basooka ne bawulira gy'ali era ne bajja okuwuliriza by'agamba. Era abantu abo abamu baakyukanga, tulabanga omu ku bawooza Zaakayo ne Matayo nga baakyuka ne bafuuka abagoberezi ba Mukama waffe. Leero oyinza okuba nga naawe olinga endiga eyabula, naye nga naawe okubulako waliwo ebyakubuzaabuza. Endiga eno eyabula yabula etya era ki ekyagibuza? Endiga eno eteekwa okuba nga yali eri mu kulya yokka, zinneewaayo ne zitambula
bwe ziba zadde eka zaddayo naye nga yo esigadde ne zigireka. Leero waliyo endiga eziri mu kisibo kya Mukama waffe nga zaakuleka, be bakristaayo abakkiriza Mukama waffe ne bajja gy'ali. Ekyatuleeta kwe kusobola okutaasibwa n'okuwonyezebwa mu misege egy'omu nsi muno. Emisege mingi ginoonya endiga kubanga nyangu okukwata. Endiga teraba bulungi. Ey'emu ku nsonga lwaki egenda mpola mpola, kubanga eyagala yeetegereze. Endiga y'ensolo etesobola kwawula musege na mbwa. Ensi ezirunda endiga ziyambibwa embwa, kati omusege gufaanana n'embwa. N'olwekyo endiga bw'etunuulira omusege tesobola gwawula era okwekanga ngu gisikudde. Omu ku batume bwe yali awandiika ku misege gino ayogera ebigambo bino nti manyi bwe ndivaawo ng'emisege emibi girijja so tegirisaasira kisibo. Ekiseera kino kirimu abasumba bangi n'abeeyita abasumba bangi naye nga tebajja kusaasira kisibo wabula okuzikiriza ekizikirize. Osobola otya okwetegereza era n'owona okukwakulibwa emisege gino? Katugende mu maaso. Agambye nti nnyini ndiga eno ebuze aleka 99 era ono yazireka n'agenda okunoonya ebuze. Yabula etya? Yagwa mu kinnya, obudde bwagizibirira ng'ekyalya. Bino byonna byali bizibu naffe bye tusobola okugwamu. Sitaani ateze emitego mingi mwe tusobola okugwa ne tutasobola kwejjayo. Ebikemo agenda asuula emitego ng'era aweereza bamalayika abo okutusaggula n'okututiisa ng'amayembe, emizimu, emisambwa. Abantu ne batya ebyo okusinga lwe banditidde Katonda eyabatonda. Naye Mukama waffe yeebale okujja nga atunoonya kubanga ffe yabitutaasa ebyo. Tebikyalina maanyi gye tuli. Tusobola okubiwangula olw'erinnya lye. Mukama waffe mulungi bw'atyo. Endiga eno ewulira eddoboozi lya Mukama waayo. Mu Yokaana 10 Yesu bwe yali ayogera ku ndiga ze agamba nti ziwulira eddoboozi lyange era nziyita amannya nazo ne ziyitaba. Omusajja ono eyali abuliddwako endiga emu ateekwa okuba nga yagigeegeenya ng'alaba agiyise teyitaba, n'agigeegeenya n'agenda nga naye akaaba ba neewulira n'ekakasa nti zinnaazo we ziri. Ekyo Mukama waffe kye yakola. Bwe yali ayagala okutunoonya yafuuka ng'omu ku ffe. Omuwandiisi w'Abebbulaniya bw'agamba 15:2-27 tikyamugwanira okufaananyizibwa baganda be. Mu 15 n'aga nti yadde yabafaanana naye teyaliiko kibi emyaka 33 n'ekitundu. Ekitegeeza yali musumba omulungi atajjirira kuzikiriza kisibo naye yajjirira okwaza ekisibo. N'olwekyo bwe tutunuulira obukristaayo bwatandikira e Yerusaalemi nga butono naye nga kati busaasaanye mu nsi yonna, tulaba omulimu ogw'omusumba omulungi. Newankubadde wajjawo emisege nagyo ne gisaasaanya ekisibo naye era n'okutuusa kati akyayita endiga ezo eziwambiddwa emisege zikomewo mu kisibo kimu era ye nga ye mulunzi. Bw'atyo tusobola okuwangula.
katugende mu maaso. Agamba bw'agiraba agisitula ku bibegabega bye, agisitulira ku bibegabega bye, n'agitwala eka ng'ajaguza. Obukoowu bwonna yasibye ku ttale aba takyabuwulira olw'endiga gy'afunye. Isaaya 53 kyava agamba nti bw'aliraba ku ebyo ebyava mu kulumwa kwe birimumala. Kiri ng'omukazi bw'ayita mu kuzaala, naye bw'amala okuzaala omwana n'amulaba nga mulamu, oyo omwana gwafunye ekyo kimumala, n'obulumi abwerabira. N'olwekyo omulokozi waffe byamutuukako ku lwaffe ng'atunoonya mu nsi eno eyawambibwa omubi, ejjudde emitego egya buli ngeri, ejjudde obulabe bwa buli ngeri. Amaanyi ge yamala n'ebiseera bye yamala ne byakyamala ng'atutereeza, Mukama waffe agwana ggulumizibwa na kutenderezebwa. Laba okwagala okulinga kuno, omuntu okuwaayo obulamu bwe olwa mikwano gye. Endiga zino zisobola okufuuka mikwano gyo. Ensolo zonna ezirundibwa awaka zisobola okufuuka mikwano gyo. Olaba ez'oku ttale era omuntu agezaako zifuula ez'omukwano. Yesu twali tubulidde mu nsi eno nga tuzikiridde mu yo, era nga tugwa mu kinnya ne tudda mu kinnya, ng'omulaba atukola nga bw'ayagala, naye Mukama waffe n'asalawo okujja okututaasa. Kyava agwana okugulumizibwa n'okutenderezebwa. Katugende mu maaso. Ddala bw'ati bwe yakola Mukama waffe, n'atusitulira ku bibegabega bye, n'atutwala eka ng'ajaguza. Jjukira omusaalaba gwe yeetikka yagwetikkira ku bibegabega bye, ng'akyusa kino ng'akyusa kino. Mu ngeri eyo ye yazze okutununula, era eggologoosa eyo okununulibwa kwaffe gye kwatuukirizibwa. Kati essanyu lyaffe lye tulina n'essuubi lyaffe lye tulina kuyita mu musaalaba gwe kwe yasasulira ebyonoono byaffe. Ffe twandyetisse emisaalaba egyo, buli omu nga gumutwala mu kuzikirira, nga ye bwe gwamutwala eggologoosa azikirire, ate alyoka ataase abo abaali olw'okuzikirira. Gwe nange tuli ndiga za mu ddundiro lye. Buli omu ku ffe yali abuze nga yekwatidde ekkubo lye. Naye muganda wange, okwagala kwa Kristo kutuwaliriza leero okusobola okumugoberera, kubanga yatutaasa. Gwe munnanga ndaba nga tonnakkiriza mulokozi, olina ebbanja ddene ery'okwesasulira mu Geyeena. Endiga eno singa yagezaako okuziba amatu, Mukama waayo ng'aginoonya naye tesobola kuwunyiriza, Mukama waayo lusulwe ng'aginoonya naye tesobola kukaaba, Mukama waayo ng'aginoonya, ng'egezaako okwanukula, endiga eno yali yakuliibwa emisege. N'olwekyo Katonda takutondanga muntu azikirire mu Geyeena, naye yatonda tube balamu emirembe n'emirembe. Kino kyajjanga akisidenti gye tuli, kyatugwako bwe tutyo mu kumanya kwaffe okwali okutono, ne tulowooza nti omulabe atulimbye, naye tujeema, n'obujeemu ne bututuusa we tuli we tukaabira. Naye Mukama waffe yeebale, kubanga kati tulina essuubi. Bw'atuuka eka ayita mikwano gye ne baliraanwa be bajje, ng'agamba nti munsanyukireko, kubanga endiga yange yabadde ebuze erabise. Olugendo Yesu lwe yatandika ng'alutandikira
e Bethlehem. Olugendo olwo lwa kututuusa ffenna mu ggulu, ng'ekitutwalayo kwe kuwummulako n'okuzzibwa obuggya. Eggulu si lyaffe lya lubeerera. Bayibuli ekyo tekyogera. Mu Yeremiya atugamba nti abantu baaweebwa nsi, ensi ye yaffe. Naye mu ggulu tujja kgendayoko okuwummulako. Okuwummula kuno kufaanana ng'abantu abaawulira enji ya Nuuwa emyaka 120 nabo bwe baayingira mu lyato era bwe baayingiramu baawummulira omwo. Amakulu g'erinnya Nuuwa kyeziva libeera ekiwummulo, rest. Era amataba nga gamaze okuggwa ku nsi, mu lyato baafuluma ebweru ne batandika obulamu, naffe we tubasangidde. N'olwekyo bwe tunaagenda mu ggulu, gy'agambye nti bw'amala ogituuseeka liba ssanyu n'ayita n'abalala nti mujje munsanyukireko, kubanga endiga yange emu ebadde ebuze erabise, ebadde ezaayo ezaawuse. Tumanyi nti ensi ezitayononangako zonna za kukuŋŋaana okujaguza n'okusanyuka, kubanga abaali bazaaye tuzaawuse. Bwe twazaawa kyakola bubi ebitonde byonna. Twali tukyali bagole ku nsi, n'ensi yali ekyali mpya gye tuli, naye omulabe teyayina kisa, tayina kisa era tajja kubeera na kisa okutuusa lwalizikirizibwa ayigganya omuntu oleme kuddayo eka. Singa emisege gyataagulataagula endiga eno teyandizzeeyoka, kubanga zandigiridde, ate era bwe zandigitaagudde ne mukama w'endiga n'agisanga teyandigiridde, kubanga ebitaaguju Katonda yali yabibagaana. Ensolo yonna ettiddwa ensolo endala otaliibwa. Mukama waffe Yesu Kristo atwagala ng'endiga si ez'okulya naye ez'okubeerawo emirembe n'emirembe. Yaleka ebitiibwa bye by'emirembe n'emirembe, n'ajja n'ayingirako mu bulamu bwaffe obw'ekiseera, n'asobola okutulwanirira ng'abeera ekyokulabirako. Omusajja ono abaamulabanga ng'anoonya endiga, nga n'endiga ebuze, bonna baali tebalina njawulo. Endiga eyabuze n'ono anoonya. Ekyo kye kyatuuka ku Mukama waffe. Leero nze naawe tuli ndiga ezaazuuka. Omulimu ogwaffe kwe kuyita endiga endala nazo ziregatte ku kisibo, olunaku lumu tubeere ffenna abawanguzi. Endiga eno bwe yatuuka eka yasanyuka n'ezitaabuze. Endiga eno yalabika nga ya muwendo nnyo n'okusinga ezitaabula. Omuntu eyayonoona wa muwendo nnyo ng'azuuse okusinga abatayonoonangako, kubanga ono alwanidde wamu ne Kristo we okulaba ng'awangula omulabe. Tuli bawanguzi n'okukirawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ayise banne bamusanyukireko. Mulowooza okusanyuka kwa bwereere? Ayogera ebigambo bino ti awangula ndimuwa okulya ku muti ogw'obulamu ogwali mu lusuku Adeni, ogunaatufuula ab'emirembe n'emirembe. Waliyo obuwanguzi. Awangula alituula nange ku ntebe ey'obwakabaka ku bukkulirwa 3:2. Abo n'awangula
tujja kutuula ne Kristo ku ntebe ey'obwakabaka. Ajja kutuddiza obufuzi Sitaani bwe yali atuggyeeko. Ajja kutuddiza ekitiibwa omulabe kye yali atutte. Ajja kutuddiza obulamu bwe twali tufiiriddwa. Muganda wange saagala ofiirwe, emikisa gino gyonna giriwo lwa kwewaayo kwa mulokozi waffe. Isaaya 63:8 agamba, timmanyi nga be baana abatalikuusakuusa. Leero ekyo kyatwagalamu, obutakuusakuusa, obutalimbalimba, obutawaanyisa kitiibwa Katonda kyatuwadde ate tutwalemu enziina. Adamu bwe yagwa yasigala bwereere, yaswala. Omuntu ow'ekkanisa, omuntu gwe ategedde Katonda, muze ekyatogo kyakuswaza. Yajja atunaazeeko obutali butuukirivu waffe, n'atwambaza obutuukirivu. Obutuukirivu obwo Mukama atusaasire, tubukuume nga tugonderanga engeri gye tusobola okunaazibwa, okuvaako obukyafu bwonna n'amabala ag'ekibi. Kigambo kya Katonda kikola omulimu munene. Kifaananyizibwa n'omuggo omulunzi gw'abeera nagwo. Abeera n'oluga, abeera n'omuggo. Davudi kyava abyogera mu Zabbuli 23 ti oluga gulo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Kigambibwa nti oluga lwe lukwata ku ndiga, lwe lusooka okukwata ku ndiga nga yakazaalibwa, tebwatibwako muntu maama waayo agizira. Oluga lwe lujja amayembe g'endiga nga gayingidde mu bisaalu ne gakwatirwa omwo. Oluga omuntu ono alukozesa okujja endiga mu bunnya butonotono bwebeeguddemu, kubanga twayogedde ti endiga nnafu, ne Mukama waffe Yesu kyeyava atwala ekifaananyi ky'endiga ennafu alyoke asobole okutuggyayo ffe banafu bannaa, asobole okututaasa. Singa pulezidenti w'eggwanga agenzeeko mu kkomera, mulowooza ensaasira gy'asaasiramu abasibe ng'ali mu bufuzi bwe y'ensaasira y'emu eya pulezidenti atalinyangako mu kkomera? Yesu kyeyava afuuka omuntu n'atawaanyizibwa omulabe nga ffe bwe tutawaanyizibwa, n'akemebwa mu byonna nga ffe, naye n'atabaako kibi. N'abaamusalira omusango ne bagamba nti naye siraba musango gwono. Kyeyava atukolera obulokozi ng'ate abukolera mu ttale, ng'abukolera mu ddungu, mu nseene yafaafaagana, gye yakolimira ng'agamba Adamu nti genda mu ttale onoonyengeyo ebyokulya. Enjala n'endwadde, obukoowu n'ennaku, n'okunyiizibwa n'okusunguwala byonna byamukwatanga, naye alyoka atutaase. Musajja ono mulaba ng'awaguza mu nsiko, ng'agenda anoonya endiga ye, ng'awaguza ngadde eno n'eri okutuusa endiga bwe yagiraba. N'abeera n'essanyu erituukiridde. Mukama waffe agenda n'okubeera n'essanyu erituukiridde. Olunaku luli bw'ali kutunulako ggwe nange, Nnabbi Isaaya agambye nti ebyo bigenda kumumatiza. Enkwagulo zonna ze yafuna n'enkovu zonna ze yafuna, yafuna zizo. Teriyo kufa agenda kuzuukira atuuke mu ggulu ng'alina enkovu, kubanga enkovu zaffe zonna zaasigala ku Mukama waffe Yesu. Yazuukira nazo ziryoke zibeere ng'akabonero akatulaga ekibi n'obubi bwakyo n'obutaddayo nate kwonoona na kujeema. Enkovu zaakubeerayo emirembe n'emirembe ku Mukama waffe, ezo zaamufumitibwa mu bigere bye, era enkovu ne zimufumitibwa
fumitibwa mu bibatu bye era n'afuna enkovu ey'effumu mu mbiriizi ze so nga n'enkovu endala yazifuna ku mutwe gwe. Bwe yaddayo mu ggulu Zabbuli emu bamalayika bamubuuza nti ate bino ng'olabika bulala, n'abaddamu nti bye nafunira mu nnyumba ya mikwano gyange. Yesu mukwano gwaffe oyo ye yadda mu kifo kya Adamu ffe tulyoke tufune famire empya, tubeere abaana abaguliddwa n'omusaayi so si abazaaliddwa n'omusaayi. Twagulibwa na musaayi tulyoke tubeere abalamu emirembe n'emirembe. Omusaayi ogwayiika ku lwaffe kagubeere omusaayi ogw'okutununulira ddala. Tugonderenga Omwoyo Mutukuvu gwe yatulekera nga mulerwa. Omwoyo Mutukuvu bw'abaana batulabirira bw'anaatutwalanga gye tunaaliiranga naffe twogerenga Dawudi nti Mukama ye musumba wange seetaagenga. Mukama lwaki ye musumba waffe era nga tetwetaaga? Kubanga byatuwa bitumatiza. Ayogera nti angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto. Omusumba guno mulimu gwe ogenda okunoonyeza endiga omuddo gwe zinaalya. Endiga obutafaanana mbuzi temanyi nnyo kuwanika bulago eri ewanike n'amagulu ekununkirize. Kyava omulunzi waazo azitwala awali omuddo omuto ne zisobola okulya ogwo kubanga guba guli nga endiga zisinga omuddo ogwo obuwanvu. Ate era omuddo omuto guba mugonvu, tegubeera ng'omuddo ogutuuse okukala. N'olwekyo endiga erya n'erya n'ematira n'eba nga terina kye yeetaaga. Leero ffe bwe tukwata ku kigambo kya Katonda kituwoomera kubanga kyakkakana ne kituuka ku buli nnyumba ya muntu. Katonda yakikkakkanya ne kituuka ku buli muntu sekinnoomu. Tufube nga bwe tusobola buli omu ofune ekigambo kya Katonda. Tojja kwetaaga bw'onoolyanga ekyomusumba kyategese okusinga okulya kasasiro bannaddiini gwe baasuulasuula. Katugende mu maaso. Ayongerako tyantwala ku mabbali g'amazzi amateefu. Mulimu gwa musumba ogenda okunoonya amazzi ate n'ageerula bulungi. Endiga zino bwe zijja ziryoke zinywa amazzi amateefu. Mukama waffe Yesu agamba nze mmere ey'obulamu. Bwe tukkiriza Yesu tuba tulidde omuddo omulungi omuteefu. Agamba muyigire ku nze omuteefu muliwa emmeme zaabwe kiwummulo. Amazzi amateefu kye kigambo kya Katonda. Kikoze omulimu munene eri obulamu bwaffe. Emmere yonna teriika awatali mazzi. N'endiga zino bwe zimala okulya ate zinywa amazzi. Yatulekera ekigambo kino nga kye kijja okumaliriza omulimu gwe. Kyava agamba sajja kusalira nsi musango naye ensi erokokere ku nze. Sajja kusalira nsi musango naye ekigambo kye nayogera kye kirisalira omusango ensi eno ku lunaku olw'enkomerero. Lwaki weesiba ku nsi ng'omusango gwagisinga dda? Ozikirire wamu naye. Abaagaana obubaka bwa Nuuwa bonna baggweera mu mazzi, bonna baazikirira. Era abaana be bandizadde n'abazzukulu kati ku nsi tebaliiko. So nga jjajjaffe Nuuwa
olw'okubeera omwegendereza n'ekigambo kye n'abaana be yasobola okubataasa. Leero Yesu Kristo n'abaana be n'endiga ze mu kisibo yeetegese okututuusa eka ejja okubeera essanyu ery'olubeerera, ejja okubeera emirembe, kubanga mu ttale gye tubaddemu ku nsi teri mirembe. Okutuusa lwalitonda ensi empya etegenda kubeeramu misege. Ennaku zino emisege giteekateeka ekitibwa New World Order, ensi empya, naye tegitegeka ggulu lijja kubanga obuyinza baamugobayo. Naye ateekateeka ensi gy'ayita empya, naye tejja kubeera mpya, yeeno enkadde, n'obulumi bujja kusigala nga bulumi, okutta abantu, okunyigiriza n'okukaabya akayirigombe, ab'ebyobufuzi, abannaddiini ne bannannyini nsimbi tebijja kukoma kubanga ensi nkolimire. Leka kutunuulira nsi mpya New World Order bugyegombe, niweegombe ensi esingako obulungi Mukama waffe gy'ategese. Nze naawe mwe tunaabeerera abalamu emirembe n'emirembe. Obulamu tubwagala, mulaba tulwalako katono n'obulya bubi. Akaliro bwe kakwokyako n'obuuka ng'oba okalinnyeeko, edda twabulinnyangako n'obuuka. Naye teebereza geena agenda kufaanana atya. Tatutonderanga kuzikirira, wabula tubeere n'obulamu obutaliggwaawo. Twagala okumaliriza. Mu ngeri y'emu mbagamba, tessanyu lingi nnyo olw'omwonoonyi omu eyeenenyezza okusinga 99 abatuukirivu abateetaaga kwenenya. Kitegeeza bw'atuwa obutuukirivu, Sitaani asigala akyatusuulamu amabala? Bwe tuteenenya amabala ago, kitegeeza tugenda kuzikirira. Nze nakulira mu balokole, naye abalokole nga balina kye bayita ekyovu. Sitaani alina ekyovu kyawa abalokole, bali be twayitanga tukutendereza, abeegendereza ennyo. Waliwo ekyovu ng'amazzi gasigadde, wali obinaabyeko byokka mu ngalo, engalo ne zitukula nga tozinyumunguzza. Teriyo kunyumunguzibwa mu geyeena. Pagatore oba purigatore taliyo. Pagatore akolerwa kati mu kkanisa ng'abantu bawuliriza ekigambo kya Katonda. Lunyirwe njagala tusembyeyo lugamba kwali kusaba kwa Mukama waffe Sula 17 eya Yokaana n'olunyolo 17 nga yeegayirira obatukuze namaliro z'okubawa obutuukirivu era banzikiriza olw'ekigambo kye wantuma, naye obatukuze mu mazima kuba ekigambo kyo kige mazima. Omuntu yenna n'agaana okutukuzibwa ng'ate wakkiriza, ojja kuba ng'omuntu aweereddwa ekkanzu etukula, boarding etukula, gomesi etukula, ekiteeteeyi ekitukula ne kitayozebwa. Kyava atugamba Ezekiel 2:12, mu mazima mutukuzanga ssabbiiti zange mulyoke mumanye nga nze abatukuza. 2, mulyoke mumanye nga nze nabatunda. Ye yatutonda ate era yatutukuza. Oyo gye tuba tugenda, kubanga mu kibuga tejja kubeera bacaafu. Mu Yerusaalemi ekijja mu nsi empya tejja kubeera mabala ag'ekibi, kubanga n'ekikolo kyakyo kiriba kisuuliddwa mu geena. Mwebala okumpuliriza. Mukkirize abooluganda. Owooluganda kkiriza. Gonda. N'olwekyo olyoka osobola okubeera omuwanguzi. Buli kigambo kya Katonda kirina amaanyi ag'okulokola n'okutaasa n'okuwonya. Yakiwa amaanyi.
neyanziza olw'okumpuliriza mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Katusabe. Ssebo tweyanza, kubanga bwe twali tubulidde mu nsi ekolimiddwa, omwali ebinnya, omwali ebisaka byonna nga bisobola kutuzikiriza, omwali emisege, emisota n'ensolo zonna enkambwe, waleka eggulu lyo n'ojja okututaasa. Eri Abafalisaayo n'Abasaddukaayo n'abalala bonna abawandiisi baali tebakutegedde mulimu gwo bwe baakulaba nga weesiba ku boonoonyi, naye ng'abo be baakuleeta. Era olunaku lumu wabaddamu nti omulamu teyeetaaga musawo, naye omulwadde yeetaaga omusawo. Ssebo ggwe musawo waffe, ffenna twalwala, twetaaga okutaasibwa, twetaaga okuwonyezebwa, twetaaga okulokolebwa. Beera eddagala lyaffe Mukama, beera omusawo waffe ng'ate ggwe eddagala, beera omuzuukiza waffe tulyoke tutaasibwe mu bulamu buno. Tweyanziza olw'ebigambo bino ebyali eby'abawandiisi n'Abafalisaayo. Naffe abawandiisi n'Abafalisaayo b'omulembe guno bitutaase mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mwebale nnyo baganda bange, ate katusinkane olulala. Mukama abawe omukisa, abakuume, temugivaako. Kiri ABN kuneebaliza n'abakozi baayo olw'omulimu omulungi. Mukama abakuumenga, abataasenga. Amiina.